Many years have come and gone, and I'm standing on my feet. Not by power, not by might, but by the Spirit. Many years have come and gone, and I'm standing on my feet. Not by power or might, but by the Spirit. Mchala wange Betty, kwebaza okuzikiriza okuba omwami wo. Naye byonna byonna byenze nkusuubiza nnyo n'ebbanga eddene lye mmaze naawe. Kino nkikoze lwakuweesa kitiibwa nakuweesa Katonda kitiibwa kubanga nkwagala. Era nsazeewo ng'obeere mukazi wange wa lubeerera. Kyova olaba nsazeewo okukuteekako empeta. Nkakasa nti nno ggwe wekka gwe njagala mu bulamu bw'ensi eno nga ne wonsuubizza nze ogenda okwagala nzekka. Era akaseera kano nze naawe tuli muntu omu. Kubanga ne Bayibuli ekyogera nti nno alaba omukazi alaba omukisa, alaba omubeezi alaba omukisa. So muggwe nkulabamu emikisa, nkulabamu ebintu bingi, nkulabamu mu maaso yange, nkulabamu mu future yange, nkulabamu abaana bange. Kusuubiza okwagala n'okulabira ebbanga lyonna mu bulamu bwo bonna bw'oku nsi ng'oli nange. This is a beautiful year for me, and God is able to do exceedingly abundantly more than my desires. This is a beautiful year. Honey, omuluji wange, my Bonnie Jackson. Olunaku luno wansuubiza nti ojja kumpasa. I thought it was a joke. Naye olutuukiriza mukwano. Thank you for loving me. Thank you for choosing me. Nange nkusuubiza nti ngenda kubeera omukyala omulungi. I will love you forever. Nja kuwulira. I will respect you. And I promise you to be the happiest man forever. I love you.